Ssaalongo abudubojo w'ekkanisa mu ggombolola y'e Kagambe Kkooki yazze n'abooluganda lwe maka ge yali mukaziwe musawo Nnaalongo Ssemakula okunona omulambo gwa muwala we babiri Nnamatovu eyabuukidde ku gy'obukulu 34. Kyokka Nnaalongo akalambidde nti Ssaalongo talina gy'atwala mwana we kubanga yazze ng'amulabirira era nga bamaze n'okusima entaana. Ebwe namubuuza ku makya yangambye mu bigambo bye nti nsimye wano naye abe wava nsobola okumunona twali tulyawo era nga bamunona ate n'agezaako okwagala omulemera. Kigambibwa nti omugenzi yalwalira ku kyeyo n'akomezebwawo awaka era nga n'amaka gano ye yayambako okugaza embeera nnyina nga yalama ku muziika awo. Omwana oba tomufuddeeko mu buto bwe mpaka watuukidde omwana yasoma mpaka ku graduation nga tatawe talina kyamuyambye kati saawe n'alwadde afudde yadde za Katonda teyazireese kyokka ayagala omulambo balekeraawo okwagala ebiyi. Kitegeregese nga waliyo yatemezza ku b'oluganda lwa Ssaalongo ne babuuka enswa bwe batyo ne babisaamu engato okunona omulambo. Wabaddewo akaleega bikya nga abazze ne Ssaalongo babanja omulambo nga akanyoola gano kamaze ekiseera ekiwaliriza twaseegirinya ssentebe w'ekyalo okuyita poliisi ejjidde mu ngoye eza bulijjo. Kyokka ennamusa eyongedde okutuuka ku nnyooge abaleese ebidongo abaweema ssaako n'abafumbi be beesaza akajegere ne bategeeza nti sibakkiriza mulambo kugibwawo nga tebannasasulwa. Zange ez'obutebe manja ssente z'ebidongo manja ssente z'okubika 39. Ensonga zongedde okulinnya enkandago abooluganda lwa Nnaalongo basabye ensimbi obukadde 15 ze basaasaanyiriza mu kujjanjaba omulwadde ne mulumbe. Bakira abooluganda lwa Ssaalongo bawera okujja omulambo mu nnyumba ku kifuba ng'eno abooluganda lwa Nnaalongo beesimbye mu mulyango nga babagamba tebabeeyita basajja kale bayingire bagojeyo. Jeneza ebadde ereeteddwa okusituyako omulambo ab'omuzikiti gw'oku kyalo baludde eddaaki ne bagijjawo nga si kulwa nga abadde beesikasika ebito gye bagigwira. Ekiseera kituuse ekibinja kya Ssaalongo kyazze nakyo ne kisinza amaanyi ekibinja kya Nnaalongo ne bagyayo omulambo ogutwala e Kagambe Kkooki. Ssaalongo ategeezezza nga babadde tayinza kukkiriza kwawula balongo be nga ne Nakato yabuuka yamuziika Kagambe nga ne babiri ajja badde alina okumutwala. Nakato namuziika maka gange kati omwana wange bwafudde babiri nze kumunona ng'ennono y'Abaganda. Ssentebe Ssegirinya abudde ku ntaana ebadde esimiddwa. Munnono ya Buganda entaana eziikibwa neteekebwamu n'ekitoogo ekyebagenda okukola. Ekyokumulabirira kibadde kirungi nnyo naye afudde alina kugenda kukijja n'aziikibwa. Omwana maama yazaala muzaazi naye omwana abawaani gamba basiwaka ngaziikula Nakato ajja muziike ne babiri ate nekimulema. Kibadde kikyamu omwana alina okudda eri wakitaawe n'aziikibwa ku mulongo munne. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.